kansala ko barubile kubawagizi bange mama badda koye nyo nene musaba ne mwekalirira ndola mama jangu abantu bano bakongeko omanyi bado basubira abantu bano abebitiibwa balina gendo eri eriyo walala eri mumenyi wowe naye amadirisa se wano mubagoto yutu naki bande nsaba twala omukisa mama bana bantu balize kunoyiddekizekuleka njagala okusima olw'okumusuubiza ate nange n'enzija amina amazima gali nyumiddwa ddala nyumiddwa dda kubanga njagala mukkirize gravity omutujju obuki gravity ndi musanyufu kubanga nakulaba nga okyali mwana muto ng'oteeka kumiro mbadde sisobola kuyiwa mbadde sisobola kumuyiwa ate ngenda kuwagira mbadde naakatandika butandisi naye njagala okusiima obutebenkevu obuli wano kubanga abasejuje badde bagamba amasooka oleke tumale okukebera konze ennumba magambye ennumba nalonaki njagala okubatuusaako okulamusa eri gavumenti yaffe n'okubalamusa okumuwa pulezidenti musembe nati bayiti ndi wano omanyipoze nankuba mpya twagala nammwe abaana okulaba bwe tubayamba mu ngeri emu oba endala kubanga yengeri yokka gye tujja okukulaakulana nga bannayuganda njagala okukusiima olw'okumpita era mbadde njagala kuyitamu wano bwenti gwekwata mu ngalo mukwatemu nze neeyongereyo maama nga tonnayitamu nange nina ekintu kyembanensaba kyenjagala okukusaba maama wange akwagala nnyo bamuyita mukyala kajoina jeni mbadde nsaba tufuneyo akafaananyi maama wange aliwenze ate nze wendi tusobole okwepiica batukuba akafaanani maama ndowooza olaba mutabani wo naye mwebale kujja nga muli bangi bwe muti okuwagira mukwano gwaffe nange ngenda kumuwagira ate twagala okuwagira abayimbi n'etteeka nze ndi mumimu omutwe erya corporate law twagala abayimbi basobole okufunamu omulimu gwabwe mbasuubiza nti mu gavumenti eno gye tulimu mujja kufunamu ng'abayimbi katulinde maama kajoina joni bale njagala munyumirwe ekyobola basaagala kwogera bingi njagala munyumirwe ate njagala n'okulagira poliisi munyumirwe paka saawa meka banyumirwe paka saawa meka paka mwenda munyumirwe paka mwenda bagemba kwekereza kaligenda kusumulira okusiki ogwakala oba toyina abayimbi olabe ambe nesobolera ekintu kino okyesobolera tezikukweka ennyimba tubadde twakatandika ate nga n'abayimbi bakyaliwo abakabi bale nazze ne kamiliyoni yenga sinamulaba kamiyo tagenda kuyimbirako kamiliyoni muganda wange era waali waali nze tubadde nakasongola oluvuddeeyo ntandise butandisa olugyemu gomesi nentandikirawo otegamu esapote aliwakamwekimire Thank you.
Mama Nabanja tukwagala nnyo. Yeah.